Kooti ekusingisizza omusango ogw'okuba nti wasobya ku mwana oluvannyuma lwa ggwe okugukkiriza nti waguze. Owekitiibwa, nange nina kyensaba. Nsaba nga nfukamidde mu maaso ga kkooti, nsaba Mukama Katonda kitange, neenenya olw'ekikolwa kye nakola. Neenenya ne mu maaso g'ekkooti kubanga ekikolwa kye bankozesa tekyali kirungi. Okusaba okwokubiri, owekitiibwa omulamuzi, nsaba, ndi musajja muzibe, mukomera sisobolayo ntambula, bankwatiridde bukwatirizi. Pulida wa gavumenti muwadde obudde paka nga 2 omwezi ogujja okukomawo wano atubulire bw'alowooza ku kibonerezo ki ekyokukuwa ye. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.